ba minister bali yawo basoka basilisa ne speak ba minister ayogera abale yeah. Baka chanti ekola chi ne speak ne soka ekola chi nachaguranya ze azi eso se nema ebintu ina gamanti obulokole buno batugamba mu chachi bufu miracles ziliwo olwalero zezaba chaguranyizo iyo miracle ha jingo yes. Olinga chisusize se kuchichus zusa nange newunya nzi chaguranyibwe ebya magero byola bakunsi ne bakunsi limba limba ntibiri mu chachi ezo ze miracle a true miracles zibaba chaguranyi a true miracles beba na bana bagundi ababadde abono mwana omulwadde kawempe nos segirinya mhm yeto kanga misire ngalipo parliament eyo miracle bibya magere bikwatika ko bitufu tuva mu bya magere bino batulimba mhm bitugenda kufuna tugenda muguru tuma ina guru libifanana katuli yagamba ti egrunes yesu yagale egrunes biri gwawo ate muguru tutwala wa es Uganda yancha tichagula nyaja kutawanya nyigwanga kubanga obusobozo obutambula kulina chagulanyi ye Museveni wa kinana yes no fearless man bitwe byako libika ka santi ye Museveni wa kinana no kakati abantu mwina mubadde wano ensi mbadde mujira bange eri wano abasajja badabya kufuza abamanyo baddo balabali wano tewachali muntu ye nayiza kuyimira maso ga chagulanyi taliwo obado changa haji tewachali muntu nomu wasajja bonna bonna abamanyi bonna kakati ebintu bino nyo bitunulira president Museveni yali ave Tanzania yali laba professor yes wadada nabudere balugumanyo omole joko abantu bayitirivu nyo basiba Israeli mayingu abagagga musente abagagga mubuyivu abagagga mukutegera amaliriza bonna ibosi wabwe ochitegede yes. Kati olwalo bwe ngujane kubula nti olwalo chagulanyi bwaberanga today echo bati mutjane bati bwaberanga era ne kisizo kuleta okuleta mu obuzibu wakati waba abasajja abayivu abavudde menga abo kuba menga eyo yavamu abana abayivu banji basibola bonna group ebadde ki kakati eno tebagenda nnyo nti chagula bamwetaze nnyo ne waliwo ekyali kitambula waliwo gali yali eriyate lyali lino babusaki omuyaga ogwali ku nyanja ne bagiyegattako nibo tunatuuka eri buli muntu ajja kirimenga ebifo bye yensonga olwaleero laba lwaki abamu bamwanda mayininga yensonga olwaleero olaba omuntu talina nsonyi muganda wange empuuga agamba nti nsaba debate ne Kyagulanyi kukigwe ekyolaba debate tekwanditeisobola tayinza kumusobola Uganda yenkya ate si kirowooza ndi status kati Kyagulanyi kwali ayina okubanga buli waali nnyo alengerawo temuzimusuubira kyenakugande mukuliza abaana e Kampala ono wa street oyo togwemuzanyirako is a street kid tomuyita mmere omuntu akugamba nti wamala mwana we Kampala tabba kikajjo mukatale naye nga mwasula wali wansiwa mumwala ebikajjo biriruddawa tayinza kubba era towulirangayo bantu bakatale bakaba nti abaana batubyeko ki ebikajjo ajja ku iPhone nakokola iPhone nagenda afuna emitwalo 12 nagenda agula empago y'ekikajjo nakola ki naye wa senior 6 first grade ewekibuga bamusanga ali ku kikajjo gowa nti kiki mwana wange mune badde mpita munomba ngabye kikajjo geto boy tabba kikajjo tabba kabiriiti kakati bebana abana bakyagulanyi sirowooza nti ajja kukola ensobi eyo agenda ayingirawo ngali mu malise kiyinza obutaba kyangu ababadde boogera nti no ganja man geto biki musajja teyasoma tanakyamanyi mukubi wa bidongo ebibozo ebyo bigenda kugwawo oluvannyuma lwafuna yagwawo dda wamala teri muto mwavu yes eyo nno ye ndowooza y'abannayuganda kyekifaananyi kye balabiramu His Excellency Kyagulanyi Robert Sentamu bagamba nti oyo byebyamagero Uganda byerina mugenda mu kyaki ne babawa ebyamagero ne babagamba mukitwala ne mwebuuza nti tugenda kisitula tugende nakyewaffe nkitwala ogenda kitwala okiteekewa ebyamagero bya kyaki nti byafuuka byakwogerako bwogezi era mbunno byakuwuddiisa bantu ebyo bigambo bya Haji.
sibi gambo byange. Nengu wechi fana nye chalabida mulo bati chagulanyi sentamu. Agama chagulanyi lo bati sentamu bibi andiba debi ya magero. Singa biba wabantu abagenda machacho kusaba no kutendeleza. Neba wawo bibi ya magero yu wabasu ubiza biba talabako. Biba tasobola kuwa atako. Nga mukama ya tuwe chia magero. Chetu sobola kulabako nge guanga. Iranga chikuwa atikako. Ntiruwaje chote bachi uwa makuru. Luwachi ba muisamu amaso. Neba mtuwa lange choku zanya. Chokate nge chama gero cha sindiki wa mukama katonda. Mugwanga liye eria Uganda. Buli muntu nendo woza ye. Nene haji. Eyo na yeye ndaba ye. Atenga tosobola kumuwa kanya. Kubange ndaba ya fetesobola kubeda ye mu. Tetosobola kulaba chifana gana. Oinzo kulaba chintunga chuchilaba chimu. Nenga zen chilaba bulala. Nao chilaba bulala. Ye haji Muhammad. Bwati wa chilaba. Buga agamanti saba debate ni chagulanyi. Yes. Uchigwe. Icholawa debate tegu wande te. Tifubula, tayinza kumusobula. Uganda ya ncha. Ati si chilooza, the status katichagula nikuwali. Aino kubanga buli wali nyari ingira u. Ensobizi ba antono. Temusi musubira. Chena kukande mkulizaba ana Kampala. Ono wa street kwa kuliko. Oyoto ugwemoza njira kwa isi street kid. Tomo hita mele. Omuna kukamandi wa mala mwana we Kampala tabachi kajyo mkatari. Nenga mwasula asula wali wansiwa mumwala ebikajjo biliruddawa tainza kubaira to uliranga yo bantu bakatale bakabanti abana batu bie coach ebikajjo ajja kwa iPhone na kwa kula iPhone na agenda afuna mitwalo 12 na agenda agule mpago ye kikajjo na kola ki neyo we wasini ya 6 first grade we chibuga bamusanga ari ku kikajjo gowa tichichi mwana ange mune bade mpita munomba ngabye kikajjo geto boy taba kikajjo Tabaka kabiri iti. Kakati beba nabana bachagulanyi. Sirowoza. Ndiya jakole nsobyeyo. Agenda ingirawo. Ngali mumbalise. Chizobo tabachangu. Ababadibu giranti. No ganja man. Geto bichi. Msajja tayasoma. Tama yitana chamanyi. Mkubi wa vidongo. Ebibozo vigena kugwa uruva nyuma. Ebibozo ya gwa uda. Wamala, teri muto mwavu. Yes. Abantu bareke kulowooza teri muto muchi. Eyo isi tulegwe munyumia tujja kumanyago manya nti omukulembeze ogwanga the future president ntiye yanywa kunja yicho chija kubeerawo. Niye chiigiriza nabalala. Omwana ali mugenaga nti chichiche mutegeeza mwana nti yao yali mubanda. Okakasa. Yatufuga kati. Omwana avayo. Naga nange nsobola okukola ki nsobola okukyuka kakati kyakula mumuga nti yali enywe njayi kyakulabirako ekyobulokozi eri abaginywa teri muto muki abaana betwawanga 12 bali wano bagula ennyumba za miliyoni 1.5 za dola nga baana bato batugulira gate n'ofuluma n'omuwamu n'etteka n'omuwenko 2 n'akola ki kati be bagula ebizimbe bye miliyoni 1.5